Mkulu kojo mugezi teesa, wineche mbuzo kojo mugezi chobuza. Frenge mba, nkulamusiza kumtandale, na te chintu chino nchaga drenyo singa ulina kuwalio chivuga buoti. This is what we want. Nchibuzo ssebo. Omanyi mbuli chintu chonanze na qualifying amu social science. Social science tu dilinga ne social status za abantu. Mwami jakana nadulio no muulira. Is a very, very brilliant man. Ye musajja professor asoma na amanya sigara ayono na ama ugwe na ena sigara ngakola chinga anya sigara. Muulira muto wange jakana naduli. Mpulira ssebo. Olaba doctor asomye na amanya obuzibu bwa sigara. Obo wa traffic amanyi nti wa exceeding a speed limit ya motoka bwefuna gundi accident ekoletya. Egwane kutta. Kakati gwolemye okwawula ebintu byo byonna byonna byoyogera bituufu naye obyogerera wa. Guno omuzannyo gwe tuguzannyo okujjako mu 7 gulinga chess. Kubanga bw'omulaga mu 7 empikizo gwe byonna byonna byoyogera oli mutuufu. You're demanding and you are very right. Yes. Now there is where you hide. Katinga America, urabe na jetubere ne bulaya, ne penge javira. Bakulimba nti waliyo demokurase, penge ni waliyo demokurase. Katijakana yensibu yetu wetambula. Ukola, bulichimuwa chikola kwa risk assessment. Nti, omusajja Museveni azena akugamba nti by 2020. Te wagenda kubera au bibina bya bufuzi muhozi najja na kugamba nti mao is a very good what muhozi wa kugamba nti mao is a very good opposition kati au chikuwachi mkutenga kibuzo kibuzo ntegere kubanga chesizo no, kutegera mukimu njagala ku addressing jakana njagala ku addressing wana sizenze ku addressing bwanze kumuzi wa kibuzo bena ya address eno oli ku ntandalo ati buze kibuzo don't address the to addressing anze sebo nze njia kwa mkwa kubuza na antesa penge umusajja gorese wano bwoba oyagala okumanya omwana ogenda wa kitaawe. Taata wali atya? Taata waabo abasajja taata w'oyo omwana be bamu ku baalya bwe baalyamu Abaganda olukwe. So Buganda. Bwoba oyagala okumanya omwana ogenda wa taata we omuzeyi Nadduli. Yalyamu Abaganda n'obusiraamu olukwe. Oyo owulira kati musajja musiraamu naye akootinga Bible. Chivunani bwawa. Nze nkuwa reference, sina kuvunana. Penge, abantu ngabo sibajenga tebazze na tumbi. Zinjagala obuuza kibuzo kyoyagala kutegeera. Lino situ. Oyo mujo mugezi kumala bisera moyo. Sijja kumala bisera na ikira. Tenya zokwet. Bwogamba nti Nadduli yatuma moyo Abaganda yabinja wa. Uliriza wanoli ku ntandalo. Yakola sena tutu. Ya ina status jali ya ina mu government. Eso bole gena ne gamba nti look here. Nze bota stopinga all these atrocities against the Muslims. Nze ngomusajja omusilamu I can do this. Na mobilizing abasajja banne. Okitegeera? Okiwulira penge. Bwoba oyagala okumanya omuntu yenna yenna ogenda buzaaliro nabwe nga ye bw'abadde address nga wano Gashumba n'atuwa history entuufu ey'Abanyarwanda. Kati ono omusajja olese omusajja alina omukazi alina olubuto. Owulira? Bagenze bakugambye nti omanyi nti genda okole sikaani olabe nti oba olina omwana mulenzi oba muwala. Okiwulira? Ye nakugamba nti nze n'alabira awo. Ne bakugamba waliwo ebintu byayogera mbitegedde bulungi. Njagala twekkira lite ntono nnyo ku Nadduli yabalyamu ate olukwa Abaganda. Nange kankwe platform. Soko nyonyola kokoka. Okay. Okusooka. Okusooka Nadduli olutalo olulatta bannayuganda half a million lwava wammwe.
nga kitegeeza ki? Obadde owuliriza bulungi oba oza okusemutulo? Kati why nze nkuwuliriza bulungi of since from the beginning naye mubyenjogedde ddala obitegedde bulungi kweri olwo wasoose okuvaako kati anti bw'ovaayo gwewulira bw'ovaayo n'okwata owulidde omukyala Jenny kyakugambye omanyi Penge Penge olaba gwe Penge gwe twadressinga oliaba gwe wagamba olimu oluvandimwe nze nange KOJJA OMUGEZI wano ndimu oluvandimwe kati bana abasajja mu 50 year plan yabwe gye baalina baalina okutuyingiramu okitegeera such that nti time bwe naatuuka nti naye njagala bibuuzo Penge wano bwe mba nze gwe hostinga nze mu guest njagala kibuuzo kitegeere nze nyanukule gwe so sizo kusomesa akubuuziza nti obadde byoyogayogera obiwulira bulungi n'ogamba obiwulira n'akuwa platformi n'akugamba obuganda yabutta atya nkugambye bana nkuzizaayo ku reference ya taata we musajja mpagi Luwaga mu baganda ne mu busiraamu naye abantu abasinza okubonaabona mu mulembe gwa Museveni be baganda n'abasiraamu talina kyakozeewo talina okujjako okwogera the rain is Penge zigirako musajja oyo ngoko kye mumanukula ategeere tugende mu maaso kale ssebo kamukujjeko omanukule njagala Penge abantu abakuba essimu babeere ne information emala tujja kuswalira kuno nga tuswalira bwereere n'erinnya lya KOJJA OMUGEZI lyejjeko oyo mugwagwa yeyitegisebo njagala okubategeeza naawe Penge njagala ozadde abaana owasizza omukyala asobola okwanukula ekibuuzo lwaki divorce weziri mu ggwanga n'obanga ddala wafuna omukyala nga wategeera mu maaso nti agenda kunkyawa era n'omuwasa omuzaalemu n'abeegatta ku Museveni yajja mutuufu ani kitaffe wana batakolagane na Museveni buli omu azze na lugendo lwe ajja amukutukako butya bwamutegedde teriyo bali ku Bobi Wine bamukyaye nga bamuvuddeko amaze kuweza myaka 3 mu byabufuzi naye bw'agamba nti nnaduli abasiraamu balina na information gy'alina yadde abasiraamu babonyebonye nnaduli waali alina ligase era abadde yagamba Museveni nti onsanze ndi musajja muganda sigenda kwegaana buganda bwange onsanze ndi musiraamu sigenda kubwegaana ekisembayo ozze oli wa UPM nga ndi wa DP omwana bwe tugenda okujjamu NRM sigenda kumwegaana asinza kunyigirizwa mu kibiina kya NRM abaddaani ku expense ya baganda n'abasiraamu Haji Naduli Museveni yakowa abaganda n'abasiraamu aja alidde lukusi newe tuche n'abaganda tuba tunakuna information tojja buzi soko malogazalinga information ogitegeere okuwangalira bulayi tekikuwa kweti ya kuba mugezi ekyo it is impossible yagenda ngu mugwago sigala oli mugwago nabine ebyobufuzi obati wabitega sagala ogenti wengenze ke bulaya kyekimpaddemu okuba owenjawulo no information matters facts matters mu mateeka gye nikimubuuziza njagala ondage y'akantu kamu Haji yali atya olukwe bw'onnyonnyola olutalo nti Haji yayingira mu ttawuni n'ajja n'omusajja eyatta abantu abangi njagala ntegeeze bw'ati era nimubuuze ekibuuzo revolution kye tagenda kutta Bobi Wine tekuliko baafudde yali kulembeze kwali mada tuzimuteekeko nti yajja n'ekibiina ekiretedde abaana okufa naffe tumusibeko emisango gya mada buto bwa birowoozo KOJJA OMUGEZI baamu amagezi odde mu sense z'omukaaga ez'omuntu ez'obutegeevu ebyobufumu kye mbagambye tetujja na ttumbiizi tujja na ntegeera eggwanga tolina liyiga era tolimanyi gwe ng'ate wawabya amagezi gwe ogenda kuwa nsonga ki nga totegeera Naduli mu ggwanga lino nti ku busiraamu yakwogera statements mmeka ng'akuba Museveni ku nsonga z'obusiraamu eyayimiriza ekitongole kya Uganda Muslim Supreme Council kukitereza yali ani ye abaffe buli mulimu ogunaakolebwa gwakwanjulibwa ensi ekutegeere obulungi bw'omuntu buli mu Katonda